Siibula abakulaba. Manye ne Kampala gy'ozze, muzeeyi, e Kampala gy'ozze, abantu ab'e Kampala tebatera nnyo kwagala kukaabira abantu nga bafudde. Osobola okukolayo n'ekibiina ky'abantu abakaaba? Nga nkikolamu nekigenda eri. Ah, okikola mukyalo, omukyalo be bamanyi okukaaba. Bano abeeno bamanyi kwemola. Kati ono nowafiirwa ayinza okukaaba mulabe. Nengamba okikola eri mukyalo, abantu kazi nga basatu nga bana nga bakaabi. Era nyinza okikola. Ii, kubanga kati gwe ebintu bye, emirimu gyo gyekuusa nnyo ku byakuziika. Nenfunayo bana ne bakaaba nnyo n'amaanyi. Baby, siibula abatulaba. Nja kwongeza ku kyololo. Gyali era nga amuwulira gyali bwati. Watandika okubeera ow'amaanyi nnyo ku intaneti, abasinga ne bakuzannyamuko kibandiise comedy, naye mu eno baziyita meme. Ebyo byo ennaku zino bikola enkuba nalaba n'amasimu. Mbifollowinga, naye ebyo tebiŋŋaana nnyo kubeerako kyendiko kubanga tebimenya mateeka. Omulimu guno ogw'okusoma ebirango ku bafu wagutandika ddi oba kitono? Okwo okusooka si mulimu okwo, okuba nti nali nze olwokuba nasomako nti nemba nga ate ne bwino busobola kubanga nsoma ebintu ebyo, ntandika mpola mpola nga kuliko afudde ne basoma bategeeza ebyabantu, embeera gyabaddemu, zaaliwo biki, nenfuna obumanyirivu okutuuka ti nakabukolera emyaka, obuweereza obwo nabukolera bukolera emyaka ng'ena. Emyaka ng'ena. Buli omuntu ndabye agambanya oli myaka Myaka 68. Myaka 68, mubumpimpi mufunidde erinnya, mufunidde ettutumu. Kino kitegeeza ki gy'oli? Nange nkyewuunya bwewuunya, kubanga myaka 68 emabega yonna nentutumukira nti myaka emabega yaba kitegeeza nti nga tonnafa toweefuma, toweevuma ggwanga. Ah, bantu bangi tulabye bazze batandise okukozesa ebifo bino, ebifo bikuyita nakulabako ne mu nnyimba Gravity. oluyimba lwa Gravity. Ofunyeemu mu bino oba bakuwaayo bubi? Sinaba kufunamu nnyo era bampaayo bubi, naye kati bwe kiba nti kyetaaga kufunamu, kino kyekiseera, kubanga naawe ate akyogedde era oteekwa okukitula nti si kufunamu bufunyi, naye okuweebwa, okuyambibwa. Bizibu ki byolina nga gwe weewaawo kati bakola erinnya mu byokuba nti nno osoma ebirango? Ebizibu okusingira ddala kati wano wentuuse, ntambula. Oyagala Entambula ya entambula. Ekyessimu kyo bakigonjola? Kyesimu kyakigonjoka nenyumba bwemba nga ntuula, naye ekizibu ntambula kuba ne TV gye nali sirina ngirina. Amasanyalaze? Amasanyalaze go era ago gafuna nga ennyumba ewedde, kyekyo sikizibu, naye ekizibu kati wano wentuuse wano ntambula. Waliwo n'ensonga zenawulirako e Kampala naye nga zaali Kayongo eyo, nti kasita wafuna erinnya n'obeera wamanyi ku intaneti, omukyala yali yakunobako yakomawo. Well, agamawulire tegali matuufu olw'ensonga kozi kiri nti yali ali kumpi nange, kubanga oli eyanoba oli eyamusigula. Bamukusigula? Bamusigula busiguzi n'amugja wano n'amutwala wano. Kati bw'alaba ye omukyala Bakusigulako batya omukazi? Okusigula naawe bayinza okusigulako wali oli muto. Omukazi esaawa yonna, abo abakazi bali kyenjevu, bakyuka esaawa yonna. Yes. So ayagala kudda kubanga ndaba ate ofunye n'ekinyoola. Ate kati batuuse ne banayagala, ate nyinza okudda emabega? Tetutambulanga ngaodda mabega, you go forward, yes. So kati bubya ddala ono mukyalawo oba mulina akabadi kemuzanyo? Kubanga tulaba ng'omukyalo omuvubuka, emyaka gyo ginasobola okuba ng'otayiza omwana ono. Well, sijja kugamba nti kabadi, naye newekuba kumutayiza nsobola. Omwana omukyala omuto muwugi gwendaba nga celebrity, obala Maria Jemba, obala ki Jemba omwagala? Tolemesa gwe, tolemesa. Ate nze kukuvaako wano bw'otandika obugambo gambo obwo omwagalako ki? Gwe bakwagalako ki? Tolina mukazi wo, weegayalirira nti Muzeeyi Jemba, biki ebimusinza? Because kati obudde buno celebrity. Celebrity. Yes. Jemba simwagala ku ssente, simwagala kuba celebrity, simwagala. Omwagala ye. Good, that is good. Ayagala nze ng'omuntu, so si sente, si celebrity, no. Oba tokkiridde nnyo wansi kuva ku myaka 68, wakiri wandisibidde nga mu 50 awo. Ate nze nze nensi, ate nze nze nensi oli yanjagadde nga amanyi nti nange andaba ndi akugambye ayagala nze ng'omuntu, era njagadde nga amanyi nti emyaka giwanvuye. Bw'oyagala kukolamu nti erinamu kanugu kiki? Sirina nugu. Kati nno kiveeko genda. Because omuntu wakutunuulira olina tattoo gwamulese ne massage. Baali bakulese wali okozeko massage bukyanga obaawo muzeeyi. Ate era bw'ofuna omuwala omutongo oyo ng'ayagala kibeere kibeera yansonga lwaki akikoze kibeere. Kibadde kiti experience. Eyo sijja gikugamba wabula bwe gitunuulire butunuulizi siri ayolesa mubiri. Ate n'agikunyonyola nti okuva nti owulidde otya nga bakunyiga amagumba? Comfortable, mbadde mpulira comfortable. Sibaddeko na buzibu bwonna nti amagumba malwadde maki. Wabaddewo nkeka nze mbadde firm and energetic. Yes. Tuyinza obeerawo ebyuma ne bitula zi puleesa. Nze sibadde era bakebera nga puleesa simulina. Alusa simulina. I am no. Yes, good. Mukwano si myaka obula. Anaasobola okukubeezaawo muzeeyi abeera Kayunga gwe kyemmanyi tova ku Salama Road. Ng'omusengula okuva e Kayunga ng'ajja ku Salama Road. Ate bwe ye bw'anaagamba akutwale e Kayunga olime oli ready ova ku massage biki? Tosooka kumutawaanya mwami Gonda. Oyo kati si yalima nange mufunye mmanyi nti talima ate nange standard ey'okumuzza eri alime si gyendiko oba gwe kyeriko ebibyo byappa. Ekyassa omugenzi emu ku ng'ombe ezikuba. Ekyassa omugenzi nze kyendaba ekyange Si kyakwepikira. Ekyassa omugenzi kyendaba buteefaako. So si biri bye mugamba nti ate kino buteefaako. Oyinza obuteefaako mu ndya, oyinza obuteefaako mu ndabika, oyinza obuteefaako mu byonywa era okuba kufa. Kuba kati nze byenywa tebizimbya matama ng'abalala nti ajja kubalamu. Wali onyweddeko ku walagi? Era ensonga lwaki olabika bulungi? Abawalagi bazimba amata wano simulabawo n'omu. Ate aliwo. No, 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 no. Enkula ye that is physical appearance. Enkula ye yeeyo tanywa walagi. No, ate aliira mu budde. Ekinjagaza omwana ono kundabirira nga ndiira mu budde. Buli kye neetaaga ng'akimpeera mu budde. So si kulwawo nti kaakati ab'e Kayunga gye bali bendeseeyo ssaawa eno baziri mmeka? Tannaba na kulya kyamisana. Naye ng'oyayinza okukituusa nga tannampa kyamisana. Obulamu bwo bukyuse butya bukyanga ojja mu kamera n'ofuuka? Kamera kikyuse nnyo okuva wembeera kubanga ojja kuddayo obuuzeeko Kisaaki kuba ye yandabako nga tebinabaawo. Wejjusa emyaka giri emikadde gyonna gy'otabeerera sita. Era nejjusa nnyo nti singa nali nga ndinga gwe myaka singa kati kutuuka wano singa ndi wala nnyo nnyo. Singa natandika nga nenkana nga gwe simanyi myaka gyo naye nentuuka okukola 68 singa ndi wala nnyo. 68 biki by'osaba Mukama akuyambeko nga ofunye ekijujulu mwana muto wuuyo myaka 23. Okay, kati ku wano wendi bwe nfuna ekijujulu nga kino. Ate njagala mbeere n'omulimu ogusinga emirimu emirala gye nkola. Nsobole okugibeezesaawo nga tekijula. Kubanga yagambye okwagala si myaka wabula eneeyisa n'empisa y'omuntu. Oyagala kusuulawo omulimu gwa birango odde wa? Si kusuulawo mbira ne bwe mbeera nga ndi mu dduuka ddene oba mu supermarket nsobola okubisoma. Kubanga eri kugamba ne mba nga nsomera. Omuntu afudde olunaku lumu nengenda nenziika ne mbisoma ne nkomawo. Omutima gwo gwaguma bugumi kubanga ku kyalo obanga gwe buli afa gwe gwe bayita. Oseka ki mukulu naawe? Ddamu ekibuuzo tuwulire. Omutima gwaguma buti gwe gwakola ku by'okufa ebiraamo byonna. Oba oguma kiba kitegeeza bwe naliko mu ssomero nakola na debatinga. Kati bw'obeera nga wa debatinga mu ssomero totya bantu, totya kiki, osobola okuyimirira mu bantu family era n'osoma ebintu n'oba nga tokankana. Awo we bandabamu ekyo nti nze sirina kyenteeka babeere bakulu batya mbabeeramu ne nsoma. Lwaki omutujju yakuwa ssente? Mama kyange sijja kyogera nti yampa bw'ati. Naye ng'oli musanyufu. Saasanyukamu kiyitiridde naye ate nasanyukamu kubanga yanteeka mu kinali sisuubira. Kakabeere katono katya kale nali nasiima. Ye yakuwaayo? Wamuwaayo? Ani atampa? Gwe yakuwaayo okulabikira mu vidiyo ye, gwe wamuwaayo akasente? Ye yampaayo. Okay. Abantu ku kyalo bakulaba batya? Bakadde banno ku kyalo. Bo balokugamba abantu mu byalo balina naddala bakadde banno. Abantu mu byalo balina mentalities ez'enjawulo. Waliwo abakiraba nga kibakwasa ennugu Abalala ne bakisanyukira nti kale kigende mu maaso. Bonna tebenkana. Ab'ennugu bawa nsonga ki? Ab'ennugu bayinza okuwa ensonga ti baagala osigale nga bw'oli, mufaanane, bw'oba sukulumayo y'ennugu. Abayimbi obategeera bulungi, era ani akusingira kayimba kikowuliriza? Naye nga tetunagenda ku ekyo, nkulaba n'empeta zino, ey'omwana w'omuwala bagenda giteekawa? Zino empeta is just a decoration. Bwe kiba kugattibwa zino zivaako eri endala, tekiwedde ekikyo kyobadde. Abayimbi bategeera kyenkana ki? Sirina nnyo bayimbi bentegeera nnyo, wabula nze mbawulira nga bayimba. Kati nga Gravity bwe namulaba awo nenyumirwa, David Lutalo abayimba nyumirwa, Walukagga yantadde ne mu luyimba tanantuukirira, naye kikyamu nnyo okunyimba n'okunjogerako nga tomanyi. Ate lwaki kyamu? Kyagala omu kafala for formality kijja ekyo. Nange njagala ayogere ajemba misa jemba, naye nga anyimba nga ndabyeko physically, era mumugamba ajja ntabe gyendi. Walukagga? Walukagga. So si kunteeka buteesi mu luyimba nga bwayimba nga tandabaganako, oba alina essuubi okujja mwaniriza, kyekyo. Abamu bagamba oba eno Manager munalanga omwana wange waali, kuba yamanyi bwensula, yamanyi bwenfana, era bwoba ozza ayinza okugamba taata waaliwo ati ali wano, ate nondo owebweru alina n'ennugu mu mwana wange waali. Ye manager wange omwana. Omwana? Era yoyo. Omusuddemu abaana abato, omwana omuto. Musuddemu omwana omuto, oyo alina omukyala we, ate anaabeera yegomba kigomba abeegomba yoyo nga omusanze talina. Jangu nkwekule, bagenda mu lusuku mu ttooka, ebyo oyo tabirina. Ono taanobe ngaoli bwe yanoba? Ate anoba ki nga mbeera mu mbeera nnungi? Oluusi abamu banoba olw'embeera embi. Oli yanoba? Nanoba simanyi, naye ngeza bugeza. Abamu banoba olw'embeera embi lwatyo, naye bwembeera bwegenda erinnya, kale akugambye nti tayagala bintu, naye n'embeera ate bweyitirira nga nawe omuyisa bubi, abigatta nagenda. Tonobe nga muno bwe yagenda? It will depend, kijja kusinziira. Naye muzeeyi olabika oli muyivu nnyo. Wakoma mu Siri muyivu nnyo. Nze nasoma 1976 nekola Cambridge Certificate of Education ng'egatta amawanga asatu, Uganda, Kenya and Tanzania. Then yali eyitibwa Cambridge Certificate of Education. Cambridge. Eh, naye mwe ebyammwe mubikeberera wano ne bimala mwezi gumu. Abamu Nebikomawo. N'abasomesa ne babaliniyeti ne babakeberakebera nti oyiso. Bwe twakolanga physics ng'oli ate muzibu, oyinza n'okumugwa ng'ate omumanyi nnyo, naye oyo nebyammwe. Wali oyagala kukola mulimu ki? Sirina mulimu nnyo gw'amaanyi gwe nali gwali badde biseera ebyo twaliwo nnyo kumanya, naye nze mu biseera ebyo nali njagala kuba musomesa. Kati obudde buno oyagala mulimu ki? Gwonna ogubeerawo ogunsaanira mu myaka gyange ogumpanira okukola, nawe ngaogukuleeti nti emyaka gino gisa omulimu guno gusaana omuzeeyo ku myaka gino. Ne bwonteeka mu ofiisi yo ku birango obisoma yadde mawulire. Ogambye oyagala mmotoka, oyagala mmotoka kikula ki musobola otambulira n'ekyana? Emotoka yonna, oba Premio oba ani, njagala, era zezo emotoka zezitambula. Naawe nga bwojjidde olowooza otambuza bigere? Zidde ku piki. Era ne pikipiki naye eba kiba kidduka. Eggaali ogikooye? Eggaali eba oba era agivuga, naye eba tekyasaana. Omanyi Nga okuvuga? lwaki tekusaana? Hmm? Omanyi okuvuga? Bwewazaalibwa omanyi okulya? Naye ate emyaka gyo- Wazaalibwa omanyi okulya? Ddamu kibuuzo. Yazaalibwa tamanyi. Naye kati tolya. Alya. N'abantu bayiga buyizi. Naye tosanga yasinga ndiwo nga wakyenda ng'avuga. Baasi ekyo kimenyewo, muleeta buleesi motoka, naye time alo tugenda kufe tubeera kayunga wala, time obudde bugenze. Omuntu agamba nti weeteze ku myaka 68. Nja kwetegula era eyo nja kukitegula ekitimba kyogamba. Nti weeteze. Nja kukitegula kyona neeteze, nja kukitegula okwetega kuveewo mere. Yoyo muzeeyi. Naye gye Jemba. emyaka gy'ono Muzeeyi omwana ono, omwana gwe weetegedde? Omubazeeko. Gwe yakulema bulemi oleetemu akakenugwe. Nze tofiire miguwa. Yakulema bulemi. Naye wonfunidde ku smartphone. Alwa abakazi tebabakwanira. Gweomanyi ebbanga lyentambudde nayo, gwe omulabye bulabi lwakuba tuli wano. Nze tofiire miguwa. Lwaki ogenze nnyo mu kintu ekyo ntansi nsiibula nga Nze tofiire miguwa gy'omwana. Siibula. Nze nsooka. Naye muzeeyi olina Tositama, amaso. tositama, kamera zino zibyebagala ebyo tebalaba ku bifo by'ekyalo. Era gwe nakutegedde. Naye muzeeyi okuza otya okukuuma omubiri ebbanga lyonna? Nakugambye nyambala nemuba tubefuddeeko nawe wasatu oba 28 obeera nga omukadde. Naye okoze ka mumaso muzeeyi, olina akanyama buli wamu. Obusembayo eri muzeeyi. Oyo aba asiibula. Obugambo obusembayo, mugamba obugambo bwalaba. Bobi wange tofaayo Anti ono yatandika. Maama nange kyeŋŋamba nsaba ogume, emyaka si kyekikulu, ekikulu okukwatagana nankunambeera nga neeyisa, tujja kubeera bumu until further notice. Tabba ebyapa byo maanyizo. Ate ebyo byonna bye bireeta obugagga abipaki nga biri muye mu mikono gye bijja kuba mikono. Anti yabaze nti oli kumpi kufa. Byebyo Omanyi okufa nti bakugerera bwe kuti. Nyinza Yabaze okutuuka nti- n'emyaka 90 nga ate ofudde. Ekyassa omugenzi buteepimira. Naye ate ekyassa omugenzi ku nze oteefaako. Teyaze.